tosoka nojonda bakonga tonagenda omukwano gunsuuse podia. Omugagga Juliet Zawedde munange abisinze Dr. Jose Chameleone mu ddwaliro. Laba engeri gye beekozeemu ebintu nga ne mami wa Chameleone nga ali eruyi ate wali muganda wange bibadde live mu katambi wali wonna gwe alaba Jamina Tiyugi ate nga eshahide eri munange ebifa ew'omuyimbi King Saha munange era muganda wa Bobi Wine Chairman Nyanzi munange visitors ate wali wonna ate nga ne Frank Gashumba omukulu Frank Gashumba munange aweereza obubaka wali obutambudde ennyo ku media ew'omukulu Bobi Wine munange ate ku nsonga za Dr. Jose Chameleone. Ngenda kubeera nga nkutandisa munange n'ebifudde wali ate mu ddwaliro ewa Dr. Jose Chameleone munange omugagga Juliet Zawedde visitors bibadde bitya wali mu katambi live muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga boolabawo mu katambi naye nga bambi visitors kakati nno bino munange ate wali ebibadde bitambula nti omugagga ntino Juliet Zawedde mbuno abanja mbuno Dr. Jose Chameleone munange bibakalidde ku mimwa anti nga balaba yiyi ate abanja ate yakola bino ne Dr. Jose Chameleone. Bannange beeraze wali ate amapenzi aga waggulu muganda wange ng'oyinza okulowooza nti nno Juliet Zawedde ye muniikini wa Dr. Jose Chameleone bibadde bitya naye nga akatambi katambwidde ddala ku mikutu wali egy'enjawulo gwe alaba Jamina Tiyugi weekityo munnange ate bwekitambudde eshayide eyo era nga boolabaawo. Munnange waliwo ne post ebadde egetinga ate wali viral naye nga sinabajjukuwa ey'omukulu Frank Gashumba munnange kansooke nkulagekoko ku King Saha nga bwe tulabaawo munnange muganda wa Bobi Wine omukulu munnange wali Nyanzi Chairman Nyanzi munnange abadde visitinzeko wali Nakawuka bakirowedda nga amulambuzaako bambi ku nnimiro ya King Saha anti wali Matiru bona munnange mu kifo kye ekya King Saha nga amulaga ate wali wona era nga bolaba akatambi gwe alaba Jamina Tiyugi naye nga munnange bwekiti munnange ate bwe kitambudde omukulu oyo bw'abadde visitinzeko omuyimbi King Saha bwekityo bwe kitambudde eshayide eyo kakati eyo nga nvuddeyo munnange waliwo munnange post ebadde getinga nnyo viral ku mikutu egy'enjawulo ey'omukulu statement gye yakoze omukulu Frank Gashumba era nga bwe tulaba munnange post eyo nti nga egamba post eyo yabadde egamba wali nti I thank you Chameleone for breaking the principle Bobi Wine from coming to see you it made me so happy Kyagulanyi is selfish bla bla era nga bw'obiraba munnange nti nno ekyo kyo nti nno kyamusanyusa muganda wange Frank Gashumba Bobi Wine ekyobutaba nga teyalaba mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone ku kitanda muno kyamusanyusa nti nno Kyagulanyi nti is selfish okitegeera mbo and it does not wish others well as you can see right there in that post muganda wange era mbuno ya amanyiddwa mbukuteekinga jasi bifaananyi na munnange ate n'abalwadde byokka ekyo kyokka mbuno kyakola naye nga bwekityo munnange ate bwekitambudde ku post eyo era nga bw'ogirabyawo ngenda kubeera nga nkomawo nes update endala making sure nti no subscribe nga bw'obeera nga tonnaba bwekiti.